Mirembe mu university ye Makerere nga bebakulembedde mu okusomesa abalamuzi. Agambye nti baagala abalamuzi bagenda okufuna emisango egirimu okukabasanya abakyala nga bamanya embeera ez'enjawulo abakyala ze bayitamu. Ntibanaye batuuse okutunuulira emisango gino beongera okumanya nti abakyala bano bajja balina embeera oluusi ze bayitamu ez'enjawulo era balina engeri gye balina okukwatibwamu. Agambye nti baagala okulaba engeri abakyala gye bayinza okuyambibwamu nga bakuumibwa n'okubaza obuggya mu mbeera z'obulamu bwabwe nga bagenda kubaganya ebirowoozo n'abalamuzi balabe engeri embeera z'abakyala ze bayitamu bayambibwe. Abakyala bayambiddwa batya? Ye resolution y'eno era erina empagi nnya. Empagi eya protection okukuumibwa oba okukuuma, empagi eya participation okwetabamu, empagi eya prevention okwewala, n'empagi eya relief and recovery obazizza otya? Okusinziira ku nnambalirwa abakyala abatulugunyizibwa bangi kyokka ng'abaloopa batono ddala. Research yaffe yalaga nti omuwendo gw'abakyala bangi ate abasirika be bangi. Kubanga mu research yaffe twali tugezaako n'okunoonyereza ab'obuwangwa, abakulembeze b'obuwangwa batuyambye batya? Bannaddiini batuyambye batya? Moses Anguliya, omuwandiisi w'ettendekero ly'abalamuzi Nakawa, agambye nti ebbago lye bakubaganyako ebirowoozo lyayisibwa ekibiina eky'amawanga amagatte ekya UN nga likwata ku ngeri abakyala gye bayinza okuyambibwamu naddala mu biseera eby'entalo. This resolution was passed around 20 years ago. It has been implemented in Uganda by Makerere University Peace Center. Shamshad Naluja yakusakidde eggulire lino okulwa.